Banguka munteka teka. Munkola, muntete nkanya. Nenzirukanya ya business. Ngo uliriza business tip. Wanomu wake dempulira. Aliku china na mnana kateze mnana chabasa. Tuli mkatabu kafe. Naawe osobola. Ebyama kubu wangu zobu obusukuru. Tuagami enti ebife bibi. Bito kuyitibwa kw'omuntu. Sirabyeyo kintu kyono na bulamu bw'abantu na kuyitibwa kw'abantu ng'okuba mu kifo ekikyamu. Ebintu byonna ebiba mu kifo kino biba bikyamu nga mw'otwalidde n'abantu baamu. Bw'oba olina okuyitibwa okw'enkizo nga kusukkulumu noonya ekifo ekituufu w'osobola okukuliza okuyitibwa kwo. Tunuulira nnyo ensi ekwetoolodde olaba oba osaanidde okukulizibwamu okuyitibwa kwo. Bw'okizuula nti si nnungi noonya awalala. Awo we twabadde. Olwaleero nkuwa kano. Okusalawo okulungi era okutuufu kuleeta enkyukakyuka mu bulamu ey'olubeerera. Okawulidde? Okusalawo okulungi era okutuufu kuleeta enkyukakyuka mu bulamu ey'olubeerera. Emu ku ngeri ennyangu ey'okukyusaamu obulamu kwe kukola okusalawo okutuufu. Kiringa ekyangu naye kisoomooza bangi nnyo era ky'amaanyi. Era bangi abafunye ebirungi olw'okusalawo kwe bakoze n'abafunye emitawaana mu nsi olw'okusalawo kwe baakola. Newankubadde omuntu asobola okukuwa ensonga nnyingi lwaki afaanana nga bw'ali. Kyokka buli muntu ali waali olw'okusalawo kw'aba akoze. Ofubanga nnyo okulaba nti okusalawo kw'okola okulowoozaako nnyo. Emu ku ngeri ennyangu ey'okukyusaamu obulamu kwe kukola okusalawo okutuufu. Kubanga jjukira ekisooka mu bulamu tulina okusalawo. Osalawo n'okwata lino ekkubo oba n'okwata lino. Naye ate si buli kusalawo kuba kutuufu. Waliwo we tusalawo ne tusalawo ekikyamu. Ate ne tusalawo ne tusalawo ekituufu. Noolwekyo kiringa ekyangu naye kusoomooza kw'amaanyi era bangi abafunye ebirungi olw'okusalawo kwe bakoze n'abafunye emitawaana mu nsi olw'okusalawo kwe baakola. Kawuliddeako? Ofuna ebirungi olw'okusalawo kw'okoze n'ofuna n'emitawaana olw'okusalawo kwe wakola. Newankubadde omuntu asobola okukuwa ensonga nnyingi lwaki afaanana nga bw'ali olwaleero. Kyokka buli muntu ali waali olwaleero asinziira ku kusalawo kw'aba akoze. Gwe wasalawo otya? Ofubanga nnyo okulaba nti okusalawo kw'okola osooka kulowoozaako. Olwaleero tutandika omulamwa omupya. Si chapter naye tuli ku mulamwa. Obugagga kumalawo bizibu by'abalala. Ogwo gwe mutwe. Obugagga kumalawo bizibu by'abalala. Ojja gaggawala ng'omalawo ebizibu eby'abalala. Ekintu kye bayita business nga bwe kyogerwa kizaalibwa oluvannyuma lw'omuntu okutegeera okusoomooza kw'abalala era n'akusalira amagezi agakumalawo. Okugeza, osobola okuba mu kitundu ng'abantu balwala obulwadde. Gwe n'ovumbula eddagala n'ekigendererwa nga kyakulwanyisa kumalawo ndwadde yeetawaanya abantu. Bw'otandika okujjanjaba abantu ne bawona, ensi etandika okujja gy'oli okufuna eddagala eryo. Osobola okuliteekako omuwendo gwonna gw'oba oyagadde kyokka olw'okuba liwonya abantu bongera okuligula nga bwe bakusasula ensimbi so ng'ate gwe obawa eddagala lye wayiiya. Kino kitegeeza mulimu kuba nga guzaaliddwa. Obugagga kumalawo bizibu by'abalala. Watondebwa okubaako okusoomooza kw'osalira amagezi. Mu bufunze watondebwa kumalawo bizibu by'abalala. Katonda bwe yakulabanga abantu, Katonda bwe yalabanga abantu bali somoze bwe mbeera embi, amagezi ge yasala gaali ga kutonda gwe nange. Ekitegeeza gwe nange tulikyakuddamu eri ekibuuzo Katonda kye yamanya nti omulembe ogwo
guli kibuuza. Buli muntu mu nsi yajja okubaako amagezi gaasala agamalawo ekizibu ky'abantu. Tetuli mu nsi mu butanwa. Naye tuli batume aba Katonda okutereeza ensi nga tukozesa ebyo bye yatuwa. Oli mutume wa Katonda ku nsi. Ekibuuzo kiri nti gwe kiki kye baakutuma? Buli omu baamutuma omulimu gwe ne bamuwa ekkatalaalye, gwe kiki kye baakutuma? Weebuuze. Nga gwe nange nazaalibwa okumalawo ekizibu ky'abantu era siirina gwe nsinga ate era terya nsinga, ffenna twenkanankana. Ekyenjawulo ku gwe tinze nzudde ekizibu kye najja okumalawo era mu buufu obwo ne ntegeera omulimu gwange ku nsi. Gwe kiki kye baakutuma era ozudde ki kye wajja okumalawo ku nsi? Kyebuuze. Teri muntu yatondebwa kwegaggawaza oba kukola bukozi nsimbi ng'abasinga bwe balowooza. Twajja kukola ssente, ffe mwetuviirawo ku ssente. Mwe waliwo abantu abogera ku ssente ng'ogamba be baasooka okuzikola. Omanyize ku ssente, nyeye njagala kuwulira money, asset column. Tewali muntu yatondebwa kwegaggawaza oba kukola bukozi nsimbi oba kubaawo mu bulamu onywe olye oluvannyuma ofe. Wazaalibwa okumalawo obulumi ffe abalala bwe tuyitamu. Era ensonga lwaki olwanagana n'okufuna ensimbi kubanga toli mu mulimu gwo ku nsi, olwanira mu mirimu gy'abalala, okoppa bukopi, toli gwe. Ky'ova olaba bikaluubirira. Wuyina kye wajja okumaliriza ku nsi kuno, tewajja buzi. Oyina omugaso gwakuleeta. Naye kati ebintu bikutabukidde bigira bweti kubanga gye weetalira si gy'olina okubeera. Noonya w'olina okubeera watuufu olabe we byanguwa. Mu bulamu osasulwa olw'ebizibu by'omazeewo. Tokolera nsimbi omalawo bizibu. Olw'abantu ne bakusasula olw'ebizibu by'osalidde amagezi. Era bw'ozuula ekizibu oba ozudde obugagga obw'ensibo. Kizibu ki ekiri wano? Kino kanzi jenchi malewo, ozudde obugagga obw'ensibo. Buli lukya ebitongole n'ama kampuni gasalako abakozi, abasinga baggwaamu amaanyi ne beeraliikirira ng'engeri gye banaabaawo mu bulamu olw'okufiirwa bye bakola. Ne bwankubadde olina ky'okola, kyokka ekyo si gwe mulimu gwo. Bw'obanga ky'okola bwe bulamu bwo, osaanidde okifiiririre osobole ate okuzuula omulimu ogugwo. Oli w'amakulu nnyo n'okusinga bw'olowooza, muganda wange. Toliwo kugoberera bugobererezi balala kyokka, naye okugobererwa abo b'ogoberera. Okawuliddeako? Toliwo kugoberera bugoberezi kyokka, naye n'okugobererwa abo b'ogoberera. Okugobererwa abo b'ogoberera. Banguka mu nteekateeka, mu nkola, mu ntetenkanya n'enzirukanya ya bizinensi ng'owuliriza Business Tip wano mu bwakedde mpulira.